Tubasaasidde olw'okulumizibwa okwo. Ate gibadde miranga na biwoobe mu kuziika abaana abasatu abafiiridde muliro ogwakutte ennyumba yaabwe mu Ntinda zooni e Mukono. Abaana bano baziikiddwa buziranduulu e Butambala olunaku olwaleero. Abaana basatu okuli n'abalongo baziikiddwa miranga. Abaana bano bafiiridde muliro mu Ntinda zooni e Mukono nga twakulaze mu mawulire gaffe agataliiko nfuufu olunaku olw'eggulo. Abaana bano bagalamiziddwa ku kyalo Buziranduulu mu ggombolola y'e Butuntumula mu disitulikiti y'e Luweero. Abaana bano abafiiridde muliro kuliko Wasuwa, Kato, ssaako ne Kiza. Abatuuze boogeddeko ne Bukedde TV okuba ne nnyina w'abagenzi nga bategeeza nti abaana okufa kyavudde ku ntalo ze babaddemu n'ab'emiriraano nga muliraanwa waabwe musamize era nga kyandiba nti ekyaviiriddeko abaana baabwe okufa. Agamba bw'olemedde wano tetwagalawo balokole ye musimanya alimu ebintu byabwe by'ekika byebusamize. N'agamba mulemedde wano abalokole sibagala wano era yaliyitako ne Land Road n'agamba lwaki tojja wano ki abalokole. Kati lano n'agamba atayagala mulokole akole ki aveewo, atayagala mu Katonda aveewo, buli omwana onye oba toyagala ddiini ya muno oveewo. Mbu balinamu abakyala awo baneiba okubeera nga tebakwatagana bulungi. Awo bawe wavudde empalana wavudde obuzibu buno. Ate omuliro w'emyoyo asabidde emibiri gy'abagenzi asabye abantu okusiga ensigo ennungi mu nsi aye n'ekintu ekyo bakisse mu baana baabwe ate n'okukungula ebibala ebirungi. Emikwano ffenna twekube mu mitima, kino kiri too much. Eggwanga lijjudde nnyo obukyamu, lijjudde nnyo abantu ab'ettima, lijjudde nnyo abantu ab'ebikolobero. Naye ffenna abali wano gabeere amawulire mu baana baffe wonna wonna we tuli obutasiga nsigo mbi. Masitula Navuga yakusakidde eggulu eno